Abalongo babiri Helena Maria ne Nakato Immaculate bazukulu b'omukadde Helena Namazi omu ku batandika w'essomero lya Uganda Mataaze Sese Namugongo be batikiddwa omulundi ogumu okuva ku Uganda Christian University e Mukono. Bano bafaanagana okukira ebinusu bonna batikiddwa digri mu mateeka olunaku olw'eggulo nga kati balindiridde okweyongerayo ku LDC okusobola okukakasibwa nga bannamateeka abajjuvu kati bategese emmisa ey'okwebaza Katonda mu maka ga jjajjaabwe Namugongo. Batoto damayengo geba isemo n'okusingira ddala abasomesa okulemererwa okubaawula nga kyabaviirako okubateeka mu bibiina eby'enjawulo. Sometimes chali challenging cause you didn't nalisa kala bantu basinga kamba nga bampita nakato ate nga nze babiri. Abalongo bano bagamba basomedde mu masomero ge gamu era ne ku LDC basaba baleme kuwabulwa. Nadde bakiteka in the same campus tujja kwela the same journey and everything. Now they were to start them on different campus. I'm sure tujja connectinga and we shall still pass. Miss eyokwebaliza Abalongo bano ekulembeddwa bwana mukulu we Namugongo Father Vincent Lubega ne Msenyori Gerard Karumba ababakuutidde okwesiga Katonda. N'olwekyo musigale mukube eryo ng'omukama yabalambika, musigale mukube eryo nga mukolagana ne bannammwe, mubeera mu bannammwe nti mukama bw'abaako kyakuwadde ekirungi kikwatako ogabanyizaako abaki abalala. Mu ngeri y'enjawulo beebazisa jjajjaabwe Namazi ne Sister Dr. Justina Najjuka olw'okubabeererawo. All of them have done a very very big contribution to us being here. Thank you very much. Omukadde Namazi alaze essanyu olw'abazukulu be okutuuka ku kkula lino n'abasaba okwewala amalala. Kubeera bakkirizibwa emirembe gyonna olee bakkirizibwa era kye kirabo kyembawa emirembe gyonna n'ekyokubiri tebagayanga munaku omunaku ye munno. Yes, Sister Dr. Najjuka ne Nalongo Margaret Kulabako beebaziza Katonda olw'obuwanguzi bw'atuusizza ku baana bano. Nebaza Katonda abasobozesa okuyitamu. Nyo nebaza Omukama Katonda atukoledde tuno ekyenjawulo yatukenyumirizaamu. Omukono gwa Katonda ddala ddala weguli. James Magala yakusakidde ekkulire lino ku Rabukedde TV.